naye njagala kuwa test ye mwali Mawale jangu e Kampala olabe kyengendo kukola ebyo ebitama otegere baani abafuga oli kimpinga weekend ate tokomyawo omanyi tolinako wadde akalevu kati olinga abasajja be South Africa bakusanga ekiro baba kuyita kaddeemu tebakwegudde buutu emirundi egiwera South Africa omanyi okugula buutu kw'amaanyi sente zasooka tebakugula buutu ng'ova out anti omanyi kyangu nnyo ku mistake olinga ekitereke abaagala okwogera ku ddiini kale awo bakafiruuna bakolera geyeena batambula n'akawanga nga baakakweka mu nsawo kakati aba South Africa abagagga baba n'amaka amanene kati bamulekinga okumala ebbanga eddene nga bamugoberera bwe bamala omugoberera ne bakola ki ne bakwata akawanga ne bakasima mu luggya kakati ne bafuna apoleeta omugagga mbunno waliwo ekizibu ekiri mu maka naye balina oleeta omusawo akijjewo kati omusawo gwe baleeta beba ali kalanda lugo olw'okuba kati yalwa nnyo omusaba aba afuluuta era ne waba ayogera interview owulira nga alinga amize ekkovu alinga alina ebintu ebikutte mu bulago alinga alina ebintu ebyamutuulako jjukira mumpi alinga ejjuuni kati ogubuto yebana abantu abagenda balyalya alina ogubuto guno zino embuto zembagamba don't eat yourself sire toyinza kuba musajja n'olyalya gasiya kati alina ogubuto wati mumpi ng'olubuto lujjudde kazambi kati ennaku abo yayagala pretending nti musiraamu kyova olaba nga ekyobusiraamu akyesibako nnyo kubanga tayagala bantu bategeere kyakolera ddala kujja mu ssente miskiini kafirun beebo bakafirun abali mu kukolerera ejeyeena naye yayagala ayogere ku ddiini oyo si munaddiini ne nnyina bw'atyo bwe yali ne biganda bye tata mama we yayagalanga musajja yali mukwano gwa Bazili Olutwa nga mujasi nga mama we gwayagala nenga ne mama wali Mawale bw'omutunulya bwoti ye bano okubamu abakazi abaali basinga okuba agire nga mumpi ati alina ennyinda eti mama we no offense sigambe bakazi nkuzumanyi kiri ku buli reality kakati wange juzi nga bayomba ne kasuku ng'omusajja oyo yennyini akwata essimu nga wakubira kikulu siwulira byayogera ebyejjembe byamulemeramu misikini waatyo waafuna ssente ebbanga lyonna batambuza buwangwa wano we balina Olutalo ne kasuku wallahi kasuku lwakuba yali agenda South Africa luzadaalyesonyiwa abantu bajja beyaleka e Zambia n'abaddukako baali aba bananga kyababba ssente mu kibatwala South Africa atambula ng'ayina enfaana ogutwe mumpi erinnya ayagala ddikolera ku Bobi Wine ne Babi kyova olaba ategeka obukondekonde bw'abanywi b'enjaga those are not boxers baboxingira waabo naawe gasiya tuli wano tulina baboxers Alex Mwanja abo abamanyezebwa ebyo ebikonde byonna byabanywi bamwenge batamiivu simanyi bekolemukolemu bupate bajje mbu simanyi bakuŋŋane those are what kind of boxing is that bogus mwerere munnange ng'ekisajja kinkubira nga nkasuku antuukira ngamba manyi kayo ngamba manyi nze Isma let me tell you abantu bayinza okulimba Europe kintu kirala nze Isma sikerangako nga nkyali Uganda nti nentagetinga nti ngenda beera South Africa oba simanyi Egypt oba simanyi UAE no offense ababeerayo nenzi tikindiirangamu okuva we nabeera muto nga nina enseezi mu bulamu America UK London yesooka London UK yensi gye njagala mu bulamu nga sigituukangamu kakati nga nzirako America ne Europe inze Isma sikimanyi kino nyina okugenda South Africa kasuku asiiba ngamba lumu kasuku wano nga ngamba tawo nabadde South Africa tewali omugagga wange simanyi bamuyitaaga Prista ngamba layira ati yantutte mu dduuka oba liyita Zara nangamba londa kasita nali njagala kugamba kasuku toddamu yita muntu oyo mugagga teri muntu atwala munne mu dduuka lya Zara era bw'olaba vidiyo eyo kasuku yayogera Zara ne mugamba Jacobs genda mu Jacobs olabe genda mu Brothers ne muntu tayinza kutwala mu Zara genda obuza Nsoni bali luno nze yatwala Nsoni bali luno mu Zara buli muntu akimanyi lyedduuka eritunda ebintu ebiri next to good naye nga balisala price osobola omakinga mu environment Zara buli muntu akimanyi buli Friday Zara ejjamu buli stock ekintu ekyode ky'emitwalo 5 bakitunda emitwalo 10
atenga price tag bagireseko nga njala gamba kasuku teri toddamu kwogera bintu ebyo omuntu yatwala muzala teri muntu mugagga atwala munne nawe muzala nekugatobola nti no enkuga nti no traveling kintu kinene eyo sitra kati oyinza otya okubeerawo ng'oli mugagga musimanyi omugagga n'atwala mu dduuka ya zala kati zala dduuka balitwalamu munno ng'oli mugagga munnange jembe kalondoozi bwatyo wajja ofuna ssente kati ssente we bakiteeka akawanga mu maka g'omugagga omugagga nga bamutiisa kati we baleeta ali mawale ng'ali mawale akola ng'ejjembe kalondoozi ng'asimayo akawanga ng'omugagga abawa emitwalo gya landi nga bagulako birenjirova byeyo nga beepaledinga nga beekolamu obukolokolo nga batumya munnaabwe wano yalema obwa pulezidenti nga beekuŋŋanya simanyi serekita devi simanyi ani dani site byakiyaye nga bagenda babeerawo nga bakuŋŋaana nga abantu banywanya omwenge oyo kafiruuna akolerera geyeena oba oli w'amaanyi ali mawale yitawo wano e Kampala olabe ojja otegeera nti ffe tufuga ebyo ebitama ojja bizzayo tukukoonye oba oli w'amaanyi ng'olina ssente yitako e Kampala kubanze South Africa sijja kujja nze ndi European tewali nnyo kintu ebibuga bye mulaba simanyi Santoni simanyi Sun City simanyi Pretoria ebyo byonna tobigezaga ku kibuga n'ekimu ekya Europe sigamba nti ate South Africa nsi ya wansi no second class world naye togezanga ekintu kyonna ku nsi ya Europe kati nze ndi European there is nothing kyemugenda kundaga South Africa that's why I don't travel there muyina trains quick trains ezo mazzi muziyina muyina trains z'omu bbanga tewali nnyo kintwala South Africa kulaba mbu ali mawale oli eyo oyinza oyina bino byogamba bakasukombo onotera ku airport onondaba nze nemba nze South Africa nzijjanga diplomat wasoma waggwembwa olyoka onsange naye njagala kuwa test emu ali mawale jangu e Kampala olabe kyengenda okukola ebyo ebitama otegeere baani abafuga oli kimpi nga weekend mama we yalina omugugu gw'ennyindo nga mubi muzibu n'ogenda obba eri akawanga kasenga awo n'ogenda nako e South Africa otambula nako miskiini ate tokomyawo omanyi tolinaako wadde akalevu kati olinga abasajja be South Africa bakusanga ekiro baba bakuyita kaddeemu tebakwegudde buutu emirundi egiwera South Africa omanyi okuggula buutu kw'amaanyi sente zasooka tebakugula buutu ng'ova out anti omanyi kyangu nnyo ku mistake olinga ekitereke Live yigi bati badro yagala nnyo interview unyinza okukulekeramu ali mawale ku page yo weekend ne tulaba omanyi YouTube sente muzijja mu views kebera video ya ali mawale gye wabadde naye tulabe mubere serious namwe aba live yigi nsobola bba wamu ali mawale ku page ya mu wiki tulabe bamunaddamu okulya ajja balumya njala oyo tewali bantu bamulaba naawe nga content yamujjawa ayogeranga alina byamize ayinagala kwerijja ku ichuli jangu wane Kampala oba oli w'amaanyi nabo bonna simanyi bwe mugenda muwaana bagagga bamwe sibajanga abo si bagagga bange naawe mbeera nayanga Dangote ng'ombulira miziina gye South Africa mbu nabo bagagga baawa nze abeera ne Dangote yanga Dangote onsuubire okuvunama wansi mbu simanyi omugalo olaba bakasha de banka sibategeera simanyi King Shafik simanyi Agapista abo bagagga babalandi kuluzi bagagga babakasuku nze teri mugagga wange ayinza kuntwala mu zzala nti ngende efuna engoye ez'okwambala oyo aba mugagga ali Sekimpi ali erinnya lyetufu ayita Sekimpi ali Sebuto ani alidde ensangi erinnya lyo lye lino ali Sekimpi Sebuto ani alidde ensangi jangu e Kampala tukulaga ani bamwenye jangu kituufu nsula mu nnyumba ya Muhammad Nsereko omwali embwa ne bazijjamu mbeera manju eyo fulufiga teyabagamba what's new leta yekipya yes nze isi mubere wa honorable mu nnyumba emanju kyenkolera bitya naawe obadde otya yeno emanju w'ennyumba ya honorable tolabayo always mbeera wano but weebuuze lwaki abantu balaba oyo ow'omumbwa gwalina birenjirova n'ategeka ebikonde ebikadde nga tebakola n'avumbeeranga evvuubu maama we wano yali mukazi yayenda ku balakisi yonna ku mulembe gwa Bazili Olutwa
yali mumpi nga teri musajja ayinza mwagala n'ayenda ku basirikale ba Bazili Olutwa ne bakuzaala ng'olinga enziiziiri oli kimpi bwoti naye naawe oyagala kwerijja kuba ikyuli obadde otya awo tuvuddewo banaakuwa ebivudde mu ddongooserezo anyway Jeno Muhoozi Kaine Lugaba omwana amenye Twitter awo Muhoozi benjagala saagala Jeno atiitiira ki kati mwenna yabatadde ku bunkeeke yawooninze Kenya yawooninga Russia naye omwana atutwalawa sipiidi nga nnyingi obujiji buli ku Twitter oba akikola akigenderedde timu Muhoozi 5-0 timu Muhoozi 5-0 kyakoze Twitter bali kuli bawandikawo kande land forces general right like this teweerabira ye mwana wa president yogera byonna byoyogeraga ojjukira teyo mwana wa Musabba gwayina omubwati oba weeyogeza ng'okiteeka mu consideration nti oyo ye mwana wa Musabba gwayina omulenzi omubwati twakugamba kalulu ka Kenya kati mwewuunya ki bwakugamba tugenda wamba Nairobi njabba mu Westlands tulinseemu tali ku bya cities yagamba ye revolutionary yagamba ebyo bya jokes nsiba mbagamba oyinza okuddayo ne weepalawuda abisimayo oli member wa parliament ebyo byonna bateekewo bazungu to stimulate them in their mind that they are following their protocol naye wano ekifuga revolution takulimbye namu revolution Museveni amanye ebya parliament that's bogus toko naawe member wa parliament akola ki kino ekyakubye wa police tugenda kiteeka ku CID leero ngugayenze siyinza kukola alamu kuwa police n'osigalawo nagamba parliament yemuleetere era alina okugenda ku CID today you must report to CID okuba otya afande waffe ku parliament olaba kyetuteekamu tuteekamu baafande si member wa parliament kati senga member wa parliament afande yamukubye oluyise nga afande tumuyise nedda ffe tumanye ekitubeezamu power tukimanyi buki bulungi mwe mugende mulokompoke simanyi tajja gasima simanyi tajja gasengejja simanyi tajja gatunda oyo yenna tumuyita background noise tujja gasima kama mbaya ni mbaya tujja gasima oba abagalinaanye gabookya oba musenguka oba environmental degradation oba simanyi global warming climate change kama mbaya ni mbaya tujja sima amafuta okujjako nga mwe mufuga tujja sima amafuta ate katulina ne Jeno atazanya timu Jeno Muhoozi Kaine Lugaba toyota muzanye oli Jeno wange takyali muzannyo naye Jeno Muhoozi obeera onywedde ki omwana awandiika ebigambo essaawa yonna nga bakusamoninga byawandiikira ddala ng'essaawa yonna bakusamoninga naye ye Commander Land Forces nange ne wembera mwana wa pulezidenti mpandiika byenjagadde yaasaya kati kibalume musenguka mugende Kenya oba yayogedde bubi Kenya ejjeerwane kale kubanga yayogedde tujja wamba Nairobi kati Kenya ejjeerwane please let the Jeno be bw'olibeera Jeno tuli kubuulira ebikwata ku bajjeno naye ng'okyali Jembe Kalondoozi ali Ssekimpi nsi yaleeta kabutobuto ani alidde ensangi toli nakyoli ku ikyuli tolina kyoyinza wadde okuntiisatiisa gwembwa sirijja South Africa mbu ngenda sulako ku bizigo byo oba ogenda kunsawula tolinteeka mu ssabo lyo gwe kyali ali Mawale Ssekabuto ali Ssekimpi Kabuto eating yourself sire n'ogenda ng'olyali olinga ekivuga ekitali kya mulembe guno kigenda kiryalya kyonna ne kijjuza kazambi mu lubuto kazambi akijjudde kitabula kiti kijiigira go to toilet idiot wetaaga muntu kujjukiza ati genda mu kabuyonjo oveemu obusa mu lubuto nekyambala t-shirt yonna nezimba nekibanga kishireke olinga baluuni nawe oyagala kwogera ne bayikyuli obadde ki share nze ompita nti kasuku nti simanyi era twatuuse ku nzikiriziganya ki nze wendi gezaako gye Kampala otegeere mbe mu kiyumba ky'embwa nkukuba empiiza ezi 2 onoonye wooloopa omuntu asula mu kiyumba ky'embwa wakubule waliwo n'abatuloopa ku poliisi misango gyegiri bagirinze naye tebatulabako jangu e Kampala oba oli w'amaanyi ogamba olina ssente ze wakoze mu kivulu zireeta e Kampala twesange mu gavana tulabe gwe mayuuga
osobola kubeera eyo wansi sebbutobuto ani alidde ensangi zaalidde sinzaalidde sebbutobuto emabega yalidde ensangi ojjuze nagisi mu lubuto oli mukafiruuno okolerera genda mu geyeena mbwa oli mumpinga ejjuuni munnange kisa kya mukama simanyi ono yatulaga mabina kisa kya mukama oli ekisa kya yesu yaddukira mu Canada. Abantu batuuka mu Canada balowooza obutuuze bugenda kujjira ku silver plate. Munnange idioti atuuse Canada ng'agenda mu biduuka bino ebya layisi ng'era omuntu eyakatuuka mu Europe. Abantu abakatuuka mu Europe obalabira ku nnyambala ng'afuna ebigoye by'amagye ebya desert. To his understanding ng'alowooza bino bye biwamba. Enyambadde desert storm tamanyeze engoye bazambala 2022 omanyi bwe wakatuuka mu first world country you become oba n'amaalo naye nga ate kikunyiiza okugamba nti olina amaalo kati omukolo gwakyabazinga wa busoga gwabwereera abantu b'e Canada batudde bulungi peacefully nga omanyi mu Europe wabayo obukolo ne mutulako ne mwebuuzaako as a civil society abantu abali civil despite what you believe in naye emikolo gibaawo buli muntu n'atuula omanyi mu Europe si bintu bya Africa ebyokujja otandika okulandula amagalo g'okwate ku buli ali awo. You can create a case gy'otamanyi munnange kino idiot yava e Kampala bangi nnyo bazze ebweru mu beegendereze balina empisa za Africa ajja kuttira empapula ng'omwerinaanya kati ekyo kikisa kya mukama idiot ng'atuuka mu mukolo gw'abandi ng'atandika kumanyira bantu ng'atandika kuleega Canada bantu bali civil kizze kinoonya mpapula kyagala bakolerako mawulire omanyi oba mu diaspora oba tumanyi bangeje bakola mawulire kuba munaye diaspora oconcentratinga ku system ngeri gy'okola olina empapula osobola oyita tuyinza kumanya nti abantu bakola amawulire kati nga kino kyagala kukola siini gye kinapresentinga basobole okiwa obutuuze kirowooza bugenda kugirawo nga kikuleetinga siini nga kitogatoga abantu b'e Canada batunuulira idioti n'ebikolwa byakola biri barbaric abantu abaakava mu kyalo n'amaalo bw'otuuka e Europe following abantu b'osanzeeyo when you look into the clip abantu bambadde decently bazze ku bintu bya busoga kivudde eri kisajja kikulu mu kyambadde desert storm ebintu by'abaana ba college n'otunuulira idiosi ali mu bantu naddala bava mu kategole ya group nopu n'otunula n'ogambya ddala bambi ono omusajja ayita ayagala afuna bwa president kuba how can you associate with yourself kati nga ne kino kikimpi jjuuni mama wakyo yayagala abasirikale ba Bazili olutwa ne bakizaala nga kyaddugala ng'enziiziiri kimpi bwe kiti kyogera kati abo ng'oyagala fuuka president do you associate yourself with such fools nti naye ayagala fuga wano kati byebyo akalulu bukyama lwalaba nti Kampala egaanye buli omu ate mujja kudduka Masemba aliwa Selector William aliwa bonna badde bakola bu YouTube nti nno muvuma gavumenti nga naye mubunoonyaamu genda bweru temuleka yeekolera South Africa musajja eyeekolera wano yaŋŋamba era yabadde agenda kiyisaamu eggaali kyamulimbalimba nti nno simanyi kimufunidde ebintu ebigeresa nga yeekolera South Africa wa $3 ogenda $300 do you really need somebody to help you there senga omanyi emirundi gye nakagenda mu South Africa mingi nnyo naye zeyisi basitwabolinga mu South Africa nti wandage njagala nnyo ogenda e Zanzibar wandabyeko e Zanzibar nze ne Nairobi sigendagayo nako ennyonyi yanteekaawo nenninya keere nze ntulavolinga mu Europe America situlavolinga mu nsi za Africa tobeereye South Africa nogamba simanyi oli mugagga wange onindiddeyo nedda baabi linda bano ba YouTuber Balani Cruise linda bakasuku linda bani nze toyinza kunninda eyo gye mubeera nze sigenda na mu nsi zirimu gundi bamuyitaani bino bye mwetema abaddugavu nga batema baddugavu bannaabwe musimanyi wanzigyeko ebyo nze sigenda mu nsi weezityo olaba ndi wano njagala genda laba manager wange Dubai but it is taking me a lot of thoughts ebirowoozo nina bingi ddiwe ngende Dubai nina ticket yes MK Dubai yampa express ya Dija Kigozi nempa Swift nempa kati
really nze okubeerawo mbu nindidde South Africa mu nzigenda b'ebikonde by'oggwe by'otegese ali xenophobia. Nze sigenda mu nsi zirimu xenophobia. We muntema Sweden mugiddewa. We muntema Sweden mugigambe ki? Wasobolayo bazzali nammwe ani alidde ensangi. Sinza alidde ensangi. Sebbutobuto emabega yalidde ensangi. Ali sekimpi. Ononsobola nze nga ndi formidable force tichuli ng'olina force tikati ate wazene force osabula omukulu musawo omuganda ne bosi. Nze ndi formidable kubanga ndi tiimu amisi Kigundu. Toyinza kuntingamba muloko musimanya agapusita. Sitegeera agapusita, sitegeera Shafiki, sibategeera nga we mundaba. Walalabeyo omuntu wa South Africa munze ichuli, mbunze ichuli. Nze ndi tiimu amisi Kigundu kuwaggulu eri siyinza ate tunula wansi eri Dangote ali eri munzijeeko akajanja. Bakiga facts nkwagala nnyo kyali wange. Bantu banja batulirako obumonde nabo bafune erinnya. Genda obuze mindset ekyamutuukako. Kunekwatako na nipekoko ng'enkwa. Amaliriza aseredde n'agwa kubanga nze mu mazzi ninga semutundu nserera. Tosobola kuneetekako n'omalako. Werijje ku balala. Ali Sekimpi Kabuto. Nyoko yayenda ku Barracks namba eya military eya Bazilio Olutwa. Maama wo buli muntu yamwebakako Gasiya. Kuba yali mubi nnyo. Nga walunaku tewali ayinza muwasa. N'abazaala ne biganda byonna nga munyinyi badde. Mulinga ebinyinyi by'omu maaso. Maama wo yasinga okwenda ku basirikale ba Bazilio Olutwa. Maama wo. Kati nawe oyogere nange nga maama wo yali malaaya. Wa mu Barracks Morova. Simbuo gwe. Genda oyogere ne babbi banno abeeka mwokya. Ikyuli muviireko ddala. You can't even dare. Can't compete. Amatimu MK Dubai muli mutya. Mbanyonyodde empapula kye zibatuusizzaako bw'olaba omuntu yakava Uganda ng'oli Europe mwemanyize kitono. Bazze n'ennaku nnyingi nnyo mubalaba mu America bafuuka ba poet bamuddukayi Kaliisa mulaba bali eyo betandise okwekola obuntuntu kuba wano baagalinnya gye gava n'asigala ku muntu ono. Wano bw'olinnya gye gava ojja mmalirizo odduse ate si yoyo yekka akyadduka. Selekita William Mawale ebbanga lyomaze ng'ovuma jje n'omuwoozi woli Selekita Williams toli ku muntu ono. Medi Bontwe ono yayimba ne balagadi myaka 5 mu 5 yagambye muze olwayitawo bwenti saatunula na mabiga. Mugenze Europe nga muli bantu bakulu. Mugenda wulira eky'obukulu we kinyiga. Selekita William bagenda okukuba flying pan mu kapata ako abakazi gye waddukidde. Neno Flavia Mawaji tumutwale. Tugenda mutwala. Ate wodduka mukazi wale tumutwala buuza bijirwa. Yawasizza mulala bijirwa oli twamutwala. Ne Flavia Mawaji tugenda mutwala. Buli yadduse mukazi wo tugenda mutwala. Yes. Ali Mawala maggo weereze no mama w'abaana bola bo bono ddamu mufuna. Ate ngo toyitoyiza mufuna kuba watulaba kene Kampala asalirawo eddiiro. Gwe oyine ebbuto lijjudde kazambi. Oli mumpi oti. Ng'omukazi kazi babbi oyo wambwa buli ssaawa n'afulutanga ejjembe. Ladies and gentlemen. Teweemanyiza muntu ayinza kutta butuuze bwo bakuleetera bad picture kati ng'ekyo kyatuuse mu Canada tukivumiririra ddala kikolwa kibi nnyo eky'omuntu okujja n'aswaza abantu abagenyi abakulu ababakyalidde mubenga n'organization kati oyo wambwa singa mwamusitudde busituzi nga mulina mukanyama ne mumukasuka eri naye muli batiitiizi singa wabadde Sweden kyetwandikoze oyo wambwa bamayuga ago noddamu n'oleeta ng'omanyiraani naye Canada bwe mutewe muli kati kababamanyiire abantu abavudde Uganda nga banoonya obutuuze they will do everything bakola buli kimu nga bano aba South Africa batambula n'obuwanga mbuno basobole okugula Lamborghini zeeyo abo bonna batambula na buwanga oyo ali Mawala akawanga kanyisengawo yakajja wano ke yagenda nako abaana n'abaddukirako Zambia kayina akawanga kigenda nga kikasima mu lujja ne wane Uganda omuntu n'akutera akawanga mu lujja najja ne waba wakukoochinga nti ekikulembesezza waliwo ekiri mu lujja ne baleeta ekisajja ekimpi ekyakabuto bwekiti kikafiruuna bikolerera geyeena kikolerera geyeena otakolereranga ku ddiini
omuntu eyesimba mu ddiini nga mukafiruna ajja nnyo n'agamba salaamu aleikum wallahi Allah mugenderere abakubi b'ebitabo bonna mugenderere abakubi b'ebitabo baba tebava mu kanzu baba tebajja linnya lya Allahu subhanahu wa ta'ala mu kamwa ng'ate be babagasse ku Allah ku butonde wane ku duniya kati tayagala otegeere nti mukafiruna kyova nga abantu abali abakola ebintu ebyamayembe South Africa beteeka nnyo mu kamera n'atandika ogamba wallahi Allah naye nga kyayagala eri mu mutima akimanya akolerera geyeena kubanga Allah takola nkona muntu amuteekako kintu kirala. Bano sente bazifuna mu kutiisatiisa ba South Africa mu kubalimbalimba ddogo no offense ku balala naye ngamba ono ali Ssekimpi bw'atyo kugambye atambula na kawanga ayina akawanga ewaka ke basimira mu lujja lwo ne bamuleeta ne bagamba nti yagenda okukajjayo kati wakajjayo ng'omupokera emitwalo eki 518 egyalandi ng'aweekera ng'agenda alya chips and chicken omanyi eating yourself is one of the habits ne kiryalya oli kivubuka kitono obeera n'ogubuto ogujjudde kazambi n'obeerawo munaawe oyagala kwogera eri ggwanga pussy idiot no kati Gravity omutujju wakubye cricket over naye kati okuba cricket over kitegeeza manyira kamiliyoni lwaki buli muntu ayagala nnyo simbulira eggaali ku kamiliyoni ne bebekulu buli muntu alina kyakolamu atandikira ku bebekulu ne kamiliyoni Gravity wakubye cricket over yes naye ate tekikwetagisa genda ngo naye saakunyigidde kubanga Gravity naye ali too much of a joking nnyo nga we yajokinga ku bintu byawizo so nze sekyanyiziza naye nga sandyagadde okikozesenga gundi buli woobeera kiridde meaning kiyinza onnyiizaamu abantu abamu but congratulations webale kuba kisaawe n'okikutulamu eri I was sure nti Gravity ajja kisobola because ku energy yalaga wala ne GNL Zambe kyo takisobola akulimbira mu bufaananyi bwa private jet simanyi music Kendrick Lamar amawulidde yes ebyo byonna bituufu atunda ku website yes but in Uganda okyasobola ekisaawe wano Uganda Zamba ebyo byonna tubimanyi Spotify era music era mutunda eno naye osobola okukola ekisaawe Uganda gwazala wa Gravity can you oyinza n'okujjuza gundi Tiger Woods zigwe Zamba oyo music w'abaana Uganda bayinza osimbula ne bajjeeka bamulabe wannyo Gravity ekitiibwa buli rapa yes oba yakubye kidandali oba wa Gravity ekitiibwa kufa ku Fefe Bus VIP Jemo simanyi the agent mwenna olina okuwa Gravity ekitiibwa naawe GNL Zamba nsimbi simanyi nsimbi alubaawo gireete tugikole Kampala mu kisaawe ogamba hip hop family ennene teekawo ekishoto tutalwanya nawe tulibuulya bya price ngenda ele oyimbira abantu 15 ng'owesa ku Gravity obadde ki Gravity ne bwogamba yagabye bugabi ticket yes nawe zigaba abantu bajje kubanga abantu okutambula ng'omuwadde ticket nakyo kyamaanyi Gravity maanyi GNL Zamba mukyagezaako Fefe Bus manager Arafati mwadda mukola kaloka sita lubuto walabye ekisaawa Arafati nze njeeya nsobola nina okuyeeya mpaka wookola ekisaawe yes ye ne baba bayingiridde 1,000 nawe bayingize 1,000 bajjule navyo bayingize omanyi mugenda ne muteekawo nti Gravity agaba bugabi ticket zigabe naawe Zamba zigabe ne mutiye neekulange ekisaawe okijjuze ate teyakomyawo Gravity ajjuza kaalo ku kaalo inze I can give testimony n'abaana eyo mu byalo baba bamanyi ennyimba za Gravity okumanya ali viral yes ziyinza obutaba hip hop but is a business music is a business lwaki nesiba mu bya hip hop nga tebigenda leeta sente okulapinga kumuyamba ki it is making money which is important that's why Gravity avuga emmotoka maanyi asula ku kyalo maanyi ate asigadde agenda mu maaso one man army Gravity awo mutya naye ng'okumanyira kamiliyoni muleke ayina ebizibu bye tewalabye Daniela bye yatuzeemu n'avuma maama we yakabye kamiliyoni wogamba ku maama we wogera ennaku yankubidde era okukola video ya Daniela kamiliyoni yennyini naye nga Daniela wakutta awantu awaluma
era ebbanga ddene weetaddeko support mu family kibinya okweteekako support ate nga toli family member kati family y'abakamyuni we neegeza efiirwa ng'oli Uganda era saba nnyo obeere mu America saba nnyo Daniel olemere mu America naye family y'abakamyuni neegeza efiirwa ng'oli wano n'ogenda oziika lwojja otegeera ebigambo bye wayogera gravity gye birina naye lwa nnyo mu America lwannyo mu America kuba kamyuni yangana ebirala byonna byandibadde oneesuula erinnya Kamiliyoni taata w'abaana bo n'omuttira erinnya ng'ayinayo sho oyo omukazi aba akyakwagala oyo omukazi yayenda dda Kamiliyoni va ku mukazi oyo nze nkulabudde gwe mwesibeeko nnyo naye nga yagenda dda ama bakiga facts oli otya timu MK lukunjiri eri etya na TV oli otya how are you doing nnyonyi nkeeze abaana bange ba foot soldiers mwebale nnyo aboogezi mbaagala nnyo kubanga nga muggyeko pata ze mwogerera musooka ne muba boogezi tuli baki boogezi omwogezi omulungi akunyumisiza emboozi njagala nnyo bakyali nga ate abalemedde ku lugendo luno ne bawa message ne badde nga n'olulimi tebalumanyi bakiga facts mwagala nnyo since day one abadde soldier boy nga tapowa honorable mwami mwegendereza abantu abali mu Europe abantu abavudde Africa banoonya mpapula bajja kukola buli kimu ofune empapula aleke nga akudamaginze mu community mwoli kati ye Canada ensi y'emirembe muleseemu emiyaayu nga kyuma simanyi kyuma kya Yesu gasiya kati laba ebintu emutandise otuukako isolate yourself from people like that timu MK Dubai mugamba mutya tiketi zijje ne hoteeri yes njagala travelinga mu very soon tiketi zijje ne Burj Khalifa mugitegeke ebimuli ikyuli in Dubai musiba mwogera ku bantu kati ikyuli is coming to Dubai you are not talking about it ikyuli is coming to Dubai kati bandi timu MK mu kikoleko bino bye njagala eryato eryakabenje mundeetere n'emige gy'Abawarabu njeesibe eryato libeeko abantu ba tiimu MK bokka twambale white litambule empola instruction muziwulire liseeyeeye empola olwo tunyumyemu mu Dubai tiimu MK manyi Dubai Shebira Shediya manager wange ali mu bikwasaganya ne Tyson King era okulaba nga ntuuka mu Dubai fe batulavera kale gwalima ali kabuto ani ayinza okuwa tiketi ne wabeerawo obufofiri mbagala nnyo mbagalira ddala mwebale nnyo kubanga mumpuliriza wabule dakiika 3 nakedde nkwata obudde kyokera nakyerekera abalala ne bakita ku makyanza akola live abalala ne balabirako olweggulo nze munyenye nze nyange balala kubafunira ekitanga ne balaba gye bagenda kujjukiza nti mwakurite tulina ennyumba zoyinza okugula $5,000 mu Hampam Villas nojja n'obeera awantu awali amazzi agoogera waliwo theatre waliwo golf waliwo tennis waliwo basketball waliwo clinic pharmacy doctors buli kintu kyonna mu Hampam Villas bakikuteerayo jangu buzi obe ng'osobola obbeera mu unique town of your own teweetaaga genda mu kibuga kyonna ng'osula mu Hampam Villas wali ku Arkwright agro processing tuli waggulu nnyo ne minister wa finance yaze n'akikakasa maanyi Dangote wano ne mu bbanga ne mu mazzi ganda nge yasini nkubuuzizaako nnyo wonna weewangaalira nti weebale emirimu weebalire ddala emirimu gy'okola yes Mr. Franka is watching Mr. Franka nkwebaza nnyo weebale otukiikirira nga ate wayitiridde kololo naye woolaba namungi w'omuntu tompita mwakyekoze ne bujingo wawaanye makula n'obaanga alina gw'osonsookereza kololo mwamukutudde mutadde pressure ku Kenzo kati agaba abantu banajja naye bujingo banne kololo yawoomye Franka we bali kunyuma ali atashira muwala waffe bigenda bulungi pulya bulungi nga kwoli olaba ekitiibwa nkuwa kyamaanyi ng'abavandimwe twali tumanyiddwa nga tujogeddwa buli muntu n'alangira muvandimwe oli ne we yeekoona kulangira buvandimwe Bunyarwanda n'otukolera bavandimwe nation tewali linnya liturendinga nga bavandimwe Frank oli maanyi waleeta sisimu ka Uganda kati n'otondawo n'erinnya eppya abavandimwe
bannanga bavandimwe lyafuuka vairo. Frank Gashumba Katonda akuwa buli kyoyagala kuba musajja gwe olemera ku kintu ky'oba oyagala kyesinga okwagalako. Mukulu Frank Gashumba Parliament mwebale nnyo CID ne police okuyita MP yakubye omupolisi waffe. Ebyo bye muddamu mbuno simanye yamukubye wa NRM bogus. Oba oli wa NRM tetubimanyi. Togezanga n'oteeka engalo zo ku mujaasi waffe. Togezanga n'oteeka engalo zo ku musirikale waffe. Ekyo kimemba kya Parliament ku CID mangu nnyo. You must explain. Omalaga manyira mujaasi waffe. Omanyi sente zetuteeka mu mujaasi. Tugezeeko tukwate n'obutaala mu mmotoka. Ojja tubuulira. Ne bw'oba ovuga mmotoka ya Landiz ojja tubuulira. Ani yagamba oteekamu obutaala? Obutaala bwa Honorable President, Chief Justice, Member of Speaker, Deputy Speaker, Yichuli. Obutaala si bwammwe, obutaala bw'aba Yichuli. Tulina emirimu gye baba tuyiseko nga tetwetaaga lwa ku kkubo. Tugeze tukukwate n'obutaala bw'aba security mu mmotoka. We shall take the car and you yourself you will explain. This is a directive I'm telling you. Take obutaala mu mmotoka oba yeggwe Yichuli. Yes, obutaala bwa Honorable President, First Lady, Speaker, Deputy Speaker, Chief Justice, Deputy Chief Justice, ne Yichuli. Yichuli. Sasa ikawa kirizibwa obutaala mu mmotoka. Tujja kuwambira emmotoka, ogenda oyogere, mwekuba ebipande, mubikwate ku kitebe.